Amanyaga kabaka.
Wanji? Saba sali jakabaka. Bana inawe jangobu zeko kubantu yogwani? Eliana. Ane kuwa deka sente? Makos. Makos akuwa deka sente? Bano, genga mulunji jangu na watubu zeko yegwani? Nicole. Yeah? Nicole. Nicole. What was close to? P1. Ruwa P1. Bana abana ba P1 munsa nyusiza. Mwana tukola bwetu. Mukubeka jambo mbagambe tubalabye konyo. Yes! Kati sawe nongenda kuba nkutwala ko mubazadde abazadde basanyufu nyo balabye abasomesa kye bakoze. Njagala kusemberero no mchalo beda ya singo kubera omusanyufu mukwanu. Je baleko. Nawe jebale. Gwani. Nze Joyce Nalwanga. Abana be bakola bikunyumide. Ebinyumide okuyitiriza. Bino biyamba kina ya abana. Bafuna okumanyira bannaabwe. Bulijjo ne babeera beesigwa ate ne batatya performance ne baba bagenze mu higher studies. Nze wente wenkiraba. Mukwano. Waliwo omukyala ye ne muka video yalabise nga akwata akayimba ke kanyumye baba ne badde bakola. Ekisooka ndi muzadde wano nyumirwa nnyo kulaba abaana nga baperforminga. Ekirala nina omwana firstborn wange Karen ava kuzina balaa waperforminza bulungi nnyo ansanyusa waba performinga nga maama kulya bulungi nnyo nyo. Munange ennaku zino abazadde bajjumbira emikolo gy'abaana ate nga kyekisinga obukulu. Saawa eno kankuweko omukulu w'essomero atubuulire lwaki bategese omukolo guno, lwaki bayise abazadde, lwaki abaana babatendese ebintu nga bino. Byonna tuba tubikutuusaako mu pulogulaamu yaffe ey'abato ne zikokolima. Yegwani ssebo? Amannya gange nze Nuwagaba Festo. Okola ng'ani? Nga headmaster w'essomero luno. Kati kyoko otunnyonnyoleko ku mukolo guno, lwaki mwe mwasazeewo ne mugamba abaana katubatwala obudde kuba mmanyi byatutta obudde? Lwaki? Kakati tubadde nnyo omu academic nnyo okusoma mu klasi ntulaba nga baana bano beetaagamu ate ak'enjawulo nga tubafumizeko bweru nabo nibafuna another experience outside the classroom. So gwasonga lwaki twagambye katutegeka akantu kati ninnyo gwosanga olaba nga twakozesa classes nursery to P3 for this year nga tutegeka ekijja ate omwaka ogujja. So rwasonga twagambye katusoke tusamporingemu bano etusoke turebe wituyimiridde naye nga ndowooza si wabyawo obadde walungi abazadde basiimye bannanga ate katunakugambye no sampo naye omwaka ogujja wajja kutugwako mwe baitwegattako amanyi gange zebeka program nezikookolima mwe tuyigira ebintu ebisanyusa abato ngera mu katundu kaffe kano aka balloon twisting tugenda bayigiriza engeri gy'okolamu engeri gy'okolamu oba okutwisitingamu balloon cape. Balloon cape nnene na colors bbiri erina obuto obusanyusa omuto wajambala ku mutwe awera nga ddala ya ayambadde cape oba balloon crown. Kozi nate ninawo ekyuma kyange kino kya masanyalaze okuwa balloon yo osobola okukifuna nobeera ng'okikozesaako ekikuyambako mu mirimu gino egya balloons. Pozi tugenda tandika n'okubeera nga tuteekamu balloons zaffe omukka, balloons ziri bbiri nabagamako nti buli balloon kala gy'olaba ku design gye tuba tukoze ebeera emininga balloon. Kitegeeza tulaba colors bbiri, kitegeeza ne balloons ziri bbiri. Pozi raka otandike. Tugenda tandika nga tusaamu omukka oba pressure. Balloon ya fair blue. Bwana nyangu nnyo balloon cape ebimu ku bintu ebisinga obwangu ate ebisinga onyumira abato baagala nnyo balloon cape. Kozi tupiseemu mu balloon ya fair blue releasing omukka nga bulijjo ne tugateko kala pink oba osobola okugattako kala yonna gy'oyagala. Kozesa red gigateko blue tukole cape eya blue and red oba brown. Ikamwera yagala okwenkanako neeno eziba tezenkanye kasitaa tugizinga bulungi bwe tunasiba osookako releasingako ku mukka no reducinga pressure eri mu baluuni munda maana osiba kyekyali maana osiba baluuni yo bulungi netufuna baluuni bbiri emu ya red emu ya blue then tugenda zigata nga tukola otya tugenda ku twistingako ka paati akatono ennyo wansi etaaga kinene ennyo twistingako emirundi gy'oba oyagadde as long as kinywedde then
tugenda gatta ewageno geno omutwe gwaffe tugenda okwambala ku mutwe osobola okujambalako n'olaba oba enakujyako oba n'ojyambazaako omwana neno yange osobola ojyambalako n'endaba tubireyebe mala etuuka bulungi nga tegwa olumala ninayisaamu bino biba byetuyisaamu ebyebbali balonsoni yaffe era nga blue eri side ya red then red egenda yita side ya blue tusibako portion katoni netugambe red egenda yita side ya blue tulaba ti blue red red blue tulabako ko design at least tubeera nga tubutwistinze yita balloon twist nobeerawo biri olaba red na red eri ekosidinga ne blue zi opposite olumala tugenda tekako omuntu gwaffe buno nabo nga bwakunyumira kozi space eyo gyetwaleseeyo kuba baluni yaffe tetwagipise kujjula twaleseeyo ka space katini then konyegako baluni nesigaza space okuva wansi nobeera nga waliwo eno space gyolaba wano then omukka ne gubeera nga gwenze mu paati eyo waggulu kyekimu neku ya blue kusikayo ne bufaanana bwe butyo nga kaneeno kali bulungi nnyo nekabya asobola okunyeenyamukowe kati space kiyinza space gyoyagala kuyagala okukalikako after era okubeera ng'ogyeyambalira era balloon cape webeera ewedde posi osobola okugezaako giteekako amaaso oba design yonna oba decoration gyoyagala osobola okukozesa maaka yaffe eko liiso otuyagadde tyako liiso osobola ogirekeraho naye nga byonna byonna tukola ebibeera nga bisanyusa omuto kitabeera nga bisobola omusanyusa n'azanya nabyo ye ssanyu lyaffe ozza olaba obuuso obwo ogyambala eba ekusanyusa ng'efaananira ddala bulungi nnyo pozi tubaagala nnyo mwebali tulaba wekyo tubadde n'omulundi ogwaleero program nezikookulima balloon twisting amanyi gange zebeeka zisinkane program nezikookulima bwetu wetutambudde olunaku olwaleero nga tubadde ku Winston Day and Boarding Primary School isangibwa wano bwayise abaana obalabye tubadde mu MDD balaze ebintu eby'enjawulo bye bakola ng'oggyeko eby'omukiraasi era kyetuyizeewo wano kyetulabye ekikulu nti abaana bayiga ebintu bingi nnyo ng'oggyeko eby'omukibiina babitulaze naawe omuzadde tandikiraawo omanye nti omwana wange kino kyasobola kino kyensobola omwongerako ng'amasomero we gakola nga lino we likoze sigalenza Teddy Praise sinkana olw'omukago olujja ssaawa zezimu 2 mpaka 3 tubeere bulungi mwerabe